lunaku lwa Sande musibyeyo mutya nno. Mujebale bannaffe gye mukoze. Abagenzeko mu kanisa mu ekereziya mbakulisaayo nnyo. Kansuubira ebintu bikyatambulira ddala bulungi. Ku budde buno nange nze ne program Omuntu w'abantu. Okuva kubeera reporter. Omanyi kye bayita reporter? Omuntu ajja n'asaka amawulire eyo wansi gy'oli. Nabeerako sports writer. Nawandiika ebyemizannyo. Nafuuka editor. Kati ndoza we tuyita abasunsuzi oba omukunganya. Namala n'agenda ng'alinnya ng'alinnya n'afuuka consultant ne yeebuuzibwako n'akulya regional papers n'ebirala. Omulimu ogwo nno si mwangu. Kitegeeza aba alinnye step by step. Kintu kizibu nnyo ekiba kimulema okumanya mawulire. Bw'aba yeeyogerako n'abalabi bamwogerako bagamba mbu amawulire gamuli mu musaayi. Bwa mawulire bw'okebera DNA osangamu akagambo journalist oba munnamawulire n'ebiringa ebyo. Mumwagadde nnyo ku mulembe gwe. Ne mumuwaana bannange y'oyo yasinga bw'aba atudde mu kifo ekyo ffe ebyaffe biba biteredde. Ngamba abamawulire n'abatali. Weewaawo atabaani mukyawa nnyo ne mugaba omusajja oyo tomwesiga ne bw'aba omulinako Oluganda naye ng'ekintu kirina okubeera mawulire akiteekamu. Osobola okuba ng'otudde naye onyumya olowooza onyumiza mukwano gwo kumbe ye akuba story. Ne mumukyawa abamu abalala ne mumwagala. Ng'ovudde mu byamawulire mwami muzadde ate era nga mukulembeze ali ku bukiiko obw'enjawulo mu bintu by'ekkanisa Church of Uganda. Ebintu bino baba bibalansinga atya? Weewaawo chaachi naye eba n'ebizibu byayo. Naye ate ne bifeaturinga mawulire. Ate nga mukulembeze kubanga oba abikola atya? Balirwana be waliwo abamu nga bw'obagambako omwami ono bagamba oyo tomutusembereza abaana bagamba mutusembereze muzadde. Kwagamba bingi muntu omu alimu ebintu bingi. Gwe nkuleetedde olunaku olwaleero mu program Omuntu w'abantu. Ffenno ku mulimu eyo yatusiibula. Gye buvuddeko n'agamba nti kyasaavinzeeko kimala. Abamu ne tusigala nga tubitebya abamuwummuzza ku mpaka. Bamu ku babadde bakomerera gavumenti. Abalala ne bagamba omuntu yenna alina okuretaali nga yawummudde yasabye awummule kyasaavinzeeko kimala. Ani gwe njogerako? Ye mwami Geofrey Kulubya. Nesimye okusisinkana ssebo. Nange nesimye nnyo. Gye wawummulidde bitambula bitya? Na umudenga machi asatumurumu kale muteka yange yokumula njagala kwewa wiki 10 ngo relaxinga emyezi ebiri na wiki endala bbiri andaxinga n'okukyusa obwongo okuva mu mawulire ate kutunulira ensi empya mbadde mmanyi bwa relaxinga mungodda mu mawulire. Amawulire bakirowooza bantu oyinza obutakavaako naye nga onagabidde bakaba bange nti nsaba era nsazeewo ŋŋende nkummule okutwayira wamamawulire nagawummudde naye nga amawulire bwe gali nti gatwala ebintu bingi osanga nabayo ebintu ebitonotono bye ngakolamu kubanga era nkyagasoma nkyagalaba mwendi. Ato kyatuwa ne ku magezi. Amagezi abantu b'omulembe guno amagezi nga bayina amayitirivu. Naye bwe baba yalowooza nti nayo gelina amatonotono genyiza okuwa. Tujja kukyaniriza Katonda nga yemubeezi. Mwami Kulubya abamu twasigadde tubitebye eyo bamugobye. Be babadde bakolokota gavumenti. Olupapula lwabwe lead story nga eva baba ku opposition bamugambye wummula tuviire. Ate abalala tuwulira nti wawummudde mirembe. Kituufu kye ki? Okumula kwange nawummudde mirembe. Era okutuusa lwe nafulumye ndi omu ku bantu abasinze okusiibulwa ndowooza obubi osanga. Kubanga ne bakama bange baali bakyalowooza nti nkyakola. Kubanga nakolidde ddala emirimu okutuusa ku lunaku lwe navudde mu ofiisi. Nankola ng'egya bulijjo. Wano ewaffe Kanyenya nvaawo ku makya nzuukuka essaawa ku mirembe olunaku. Ofiisi y'okutuukawo bwe mba nkeereye essaawa eba tennaweeremu paka lwe nawummudde bwe kibadde. Ekyokubiri nawummulidde mu kiseera ekitali kyangu
ng'omuntu yenna bw'aba yeetegereza alaba nti si ekiseera ekituufu. Ebweru eno embeera y'ebyenfuna bizibu nnyo, ekalubya ennyo, abakola emirimu basobeddwa, abanyweza akalimu tukanyweza ddala, buli anyweza akalimu eri anywezezza. N'olwokuba nali neegamba tuwendiweza emyaka 20 nga ndi mukuŋŋanya wa Bukedde, awo mulimu gwange Mweruka gwekoma. Kale Katonda n'ampa ekisa emyaka 2 nengiweza nga ndi mukuŋŋanya wa Mawulire. Ko ggwe awamwe waawo. Ko nze Katonda byampadde byansobozesa okukola mu kifo kino obuweereza bwange obuweddeko. Watutuusizza ku ntikko oba watulese ffe tweyongereyo n'olugendo. Olugendo lwa Mawulire tuliyinza kukoma naye nga Bukedde namulese ku ntikko. Namulese ku ntikko kubanga ekyali kigenda ndowooza omulemesa era ekyali kintiisizza ye COVID ono. COVID bwe yajja mu March 2022 tuza pulezidenti yalangira lockdown nga March 18. Okutegeera kikyali kitegeeza yenkeera nga March 19 nga Mawulire tegatambudde. Nga Mawulire mukama waffe Robert Kabushenga yasooka okulangirira bampita mu ofiisi nga ngedde ku makya ndi awo tutereza Mawulire waliwo gwe twaliba baliyita Lupinyi. Omukama wange asooka awo bamuyita mukyala Babula Kayija nampita mu ofiisi. Tiyokola ki Kulubya nti tuteekateeka Lupinyi Lupinyi olupapula lufulumira lira naye nga tukuba Mawulire ag'ebitundu singa kutunda mu Lango ze disitulikiti zaali za Lango Mulirira Kole Apaaki n'endala then Nakyoli Nakyoli disitulikiti nyingi mulimu Kitigumu Ngulu n'endala nanga nti muyimirize management esazeewo okuva mu lukiiko kati tusooke tuwummulemu empapula tuziyimirizzaako okufuluma ezo kunze lwaki tewali motoka egenda zitambula kuzitambuza abamawulire abanaagasaka tebalina ntambula po pulezidenti ebintu byonna abiyimirizza olwakkova akati nemmanya tinebukedereza yaddako kati bagenda aba saturation tuwa figures ng'olupapula bali lutunda 40,000 batuzeeko ngomu kitundu. Returns nga nyingi katugenda okweyongerayo 2 nga buli ku mutwalo 2 mu 2 nga tuwunyiriza 9 katunuulira awo ng'okulira olupapula olukozesa abantu abayitirivu obulamu bwabwe bonna bwe badde bakola obubonero bulaga bizinesi egenda kati awo wenalabira nti kozi kyekyo ekiseera lwe babagamba mmwe abatukulira kati ogenda kulondako ba essential workers abamu ne tulyoka tukunyiigira awo nze tandabyewo antunuulira bubi awo akyali kizibu naye ate era bakama baffe nabo bamanyi abakozi bangi mu Bukedde ne Bukedde bwatambula nabo balinamu omukono gw'amaanyi okugeza waliwo omulimu ogwali gusobola okukolebwa abantu 2 nga bonna olaba bateekwa kubaawo kenogamba nti abo bonna 2 beetaagisa bo ne basalawo nti ono yajja okusigala omu oyo musajja ye pulezidenti w'olugambo Seeguya ng'alina eggaali yasotamu eggaali okuva eyo ndoza ku lwemiti yana ebulenga kati olunaku yatuuka olw'okubiri ng'ebigere bimuzimbye biti nimugamba mpa munsotemu Seeguya nampaako ku ggaali yaawo nawe n'osota okuva wano nengisota negireeta wano eminaku 2 kati kulunaku ndowooza olwaddako ne batufunira esitiika gwe ebigere byo tebyazimba kati nno Katonda kyeyambeera ebigere bino ndudde nga mbitambuza ebibeera bitambula kati tebyali bipya tebyali bipya bino ate kati ffe tukulidde era mu mbeera yakusoomooze budde bwonna program bwe kijja nga tukwatira program Omuntuwabantu tulina omwami Geofrey Kulubya tuwummulamu katono tudana katundu kaffe akookubiri mu kitundu kye ekisooka twagala okumanya ebintu bingi ebimukwatako n'olwekyo tovaawo.